Hello. Oyo musumba gwe. Ekimu kubyadde byazisi. Oyo mulwadde otaddeko ssente. Oyo mulwadde. Seka kati dako wane woti kubanga wane mulwadde genda kubeera ekyawo. Sawa yakulaba nnaku kati. Buli musiraamu ali wane era nikirire. Guno omusino lwagwawayo guveeko. Gukole ovu. Nze nnaku soko kukole ovu. Babujeeko. Matayo sura 10:12 Bible nagano mpya. 10:12 of Matthew. The book of Matthew 10:12. Yesu nabaga ati wemuke ndanga mchibuga okubulira enjiri. Kakati ye chibuga cha fechino ekiri mu park mpya mu Kampala. Mulamusenga ku bantu. Mwenda abaga lwa mikono jangi mbalamusiza ine kiramuso. Echa mukama wa Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu. Echa kiba kirungi. Wabula nze agenda okubayigiriza ekigambo kya Katonda nzani. Nacho kyetaagisa kitegeerekeke. Yona emu munana. Awo ne bamugamba nti sebe tubuulire gwe akabika n'akatulangibwa okutubaako. Guno olowooza gwe tugenderawo? Akabi akalangibwa ku sheikhe okumubaako. Akabi akamulangibwa sheikhe okumubaako. Yes sir. Kwe kujja nga ajjidde mu linnya ly'okusomesa enjiri. Nafundikiranga aganye okusomesa enjiri ng'afuna obuvumi. Eso ye mukono gwange gera mu maaso naye okusooka omulimu gwe mulimu ki? Nze ndi musajja musumba era ndi mubulisi wa njiri gye kanisa gy'esumba eyitibwa Bible Evangelism Church. Kanisa esange bakusaba ya Queen wali ku Entebbe Road era nga ye headquarter y'obuweereza buno okwanga Katonda omutuufu kuba Katonda tonda abalala. Ate okuva kwevaawa mpaka twe kusawa ya kwenu ensi ya mwensi ki? Ndi musajja muna Uganda, kitange muna Uganda ne mama ne muna Uganda. Ate bwe otegeeza ne ku kikaakyo gy'osibuka kintu kikulu nze ndi musajja musoga. Yes sir. Ndi musajja muyise mulondo ozaalibwa busemba tekyekigalama nakkiriza Yesu kati ndi mwana wa nvuma. Baawulira ne yabaddamu ne bamusanyukira otyo bwe batyo ne bamukubira ne mu ngalo. Kitiibwa kiri eri Katonda w'omukulu. Amiina. Ensonga zino ntono nnyo era leero ziyinza okuba nga zinnyanguyidde. Kati ŋŋenda kuwaako oli alina endowooza enfu gwe baasomesa obubi oli. Ono yayiga bubi. Naye ŋŋenda kumuwa ku ddaakiika. Naye atubuulire tuwulire by'agamba. Naye tulabe ky'agamba. Now omulamwa guno guli mu ddiiro. Yesebo. Ogubuuza nti ani yafa ku luguudo. Oba ani yabula. Akomawo atya. Yesebo. Biki ebyamujja ku luguudo. Kituufu. Ono takoonyeeko n'ekimu. Aa talina. Wabula. Abuuza ebibuuzo tumuwa ansa. Ata asasa ba asika ba bata kibira. Bata kibiri. Bakuba n'enduulu mu luwala. Ekibuuzo ekyo. Yesebo. Ambuuzizza olunaku lwa Christmas awulidde nga lumuluma. Lumuli bubi. Soka mumpeekera omuzina lwe katono nnyo. Yesebo. Tatulamba. Sheikh Muhammad njagala kubwatuka. Sheikh Muhammad ng'olinga atidde maulana ogamba ki? Yesu yazaalibwa. Ekyo kikulu naye ennaku z'omwezi 25 gwaliwo mu Bayibuli. Kati gwe tuwesi yazaalibwa yazaalibwa lwa kumeka? Kati sooka ogambe nti byemukuza tebiriiyo nze nguwe. Gwe tuwa olunaku tukyuse tuve ku 25 tudde ku lwotuka tugende ku lwotuwa kati yatula ekyo oyagala tugende na luliwa yatula nti tebiriiyo nze nkuwe kubanga ogambye okkiriza nti Yesu yazaalibwa naye lunaku mwalukuka kati olwa 25 engeri gye luli nti lukujijira teruliiyo kale katuluveeko leka tuluveeko kirangirira nti mukuza ebitaliiyo yazaalibwa ng'ennaku mmeka anti sooka ogambe bali nti tukuza ebitaliiyo then nze nkuwe kinize kati nsirizo mzinda bada mmanyi nti gw'osooka kutuwa kituufu tuve ku kikyangu. Kati olunaku olwo. Yesebo. Olunaku olwa Christmas
abasilamu basinga kulufunamu mwola Christmas sirika eranse neunyisa nyo musilamu ono yesemu okuyimi lidanga afuti yankonu naku abasilamu basinga kufunamu kufuna senti abasilamu basu uvula Christmas tree ni mamuleta mchibuga mwini ni bafune senti abasilamu kwa abili musatu abili munya basula munaka ni mulufulanga basa lirisuru baka ila mulufula kuru batu wala kabu iza fwe ni batu wala maliba eee urunakuru abasilamu batu ndengo impia nima wanyezo obusazi na Christmas ii kati abasilamu bano gokunjano kubechufuba kukunakula Christmas eee nenga ni Muhammad nabdi wogojo tukupa maso totuburi na kakoro ya zari wanze mkuse kwenkana wano eee nesila mangayo tutumu ya isenti Muhammad ya zari duwa aa oli tekakati nise kusaba yasalu bobanga Christmas ya kuruma wali ngande bugambi nti musumba nsomesa kuna kunulwa Christmas nulwa Christmas tuludu kubanga fetuli chimucho na tuchilina orekisa chaka tuunda tuchilina kwa kumanya tuwa chigirisi wako Christmas yenu yaliwe na kusobwe zinga abili mutano December ono na kumirutufu chika tuudide kubuli da tinseni msomesa atono uzambala kuogela nga sija kuleta wino zingenda kuleta wewe siliko uliye byayogera ono wakati obadde okubancha kali zingenda kuleta wewe chechinja ula kuku enako abili mutano December nyasalo mbere unako Yesu Kristo yazalibwa ejo chechitufu lwachi Yesu yazalibwa ngabili mutano December nyasalo yawangale miaka 3 ewe chiri na akomerwa kumusalaba egologosi egologosi Yesu akomerwa kumusalaba egologosi nyasalo n'emyaka gye gyennyini ne gisimuka n'ata ne tutandika okubala ku lunaku lyafiira kumusalaba paka leero ziri enaku abiri ziri enaku 12 ziri emyaka 12 mwabiri mwesatu egiyise kati bw'ogamba nti kuleetere December 25 nga tumujja mu ndagaano empya tuba tulina n'okuzaayo ennaku ez'emabega Bible yabali n'okugamba nti Ibulayimu yaliwo emyaka bwegiti kubanga tumumu wano tewali muntu ayinza kutugamba nti Ibulayimu yaliwo emyaka bwegiti emabega oba Musa yaliwo emyaka bwegiti emabega wabula kyamulina okumanya nti olunaku Yesu lyafiira ku musalaba kalenda y'ensi ne tutandika okubala bupya kyofoola mu lunaku olwo kalenda eyo ebala 25th December eri mu ndagaano nkadde mu bunnabbi naye mu ndagaano empya olunaku lwatandika bupya abakolinso ekisooka 15:2 abakolinso ekisooka 15:2 15:20 mubuzenga bulungi kubanga ne Allah yabagamba ti yabagamba kujja kutuwakanya Allah yabagamba atya esula ya 10 aya 9 mu Qur'an 10:94 Allah ganti faini kunta fi shaki ni mima andana ilaika na fati adi ladina ya kurauna alkitaba minikaprika na laka jahari yako minurabika faratakunana minanmumtari funula ki wabari na kumusa musa kwa muhammadi kumine vini mkuruanje tuasa kugwe aha kendo muzaba kuristayo na haba yudayo muzaba kuristayo na haba yudayo abo vama zimerabe simbu bebama zimatebe simbu baja kuhuli ne chitufu katichengendo kugamba chitufu kurani ye kulagiri yokumbu uzanze katiko mitufuja kumbuza ozena na kukaya anango ozena amanyi manji manji bakulisi kusoka 15:2 15:2 agamba wetu 1 Corinthians 15:20 niyasabu agamba tia agamba waki ee ki na yeka akano aha Kristo Yesu yazuki ziwa mbafu Kristo Yesu yazuki ziwa mbafu gwe ngako mbelebeli yo guano abevaka gwe mwaka omubelebeli ye that is the first year ya okuvakuna kuri yazuki ziba mbafu Yesu paka lero twata ndiko kubale miaka tili miaka 12 abili mwesa yesa gwe mulembe gwe chofea barudu nebwa gama tumulembe gwa Muhammadi nebwa deringa sisula landiro amtekela ko kubia abili mwesa abili mwesa na mulingisa ati kuno mulembe gwa liko gwa Yesu liba kulimbe bya Muhammadi na Muhammadi ba kulimba nebwa banga irandiro dinga sasa ni siti obantu sala visa yagala kugenda kwenu
obango inenda gano choli kukola teba inza kusako miaka ya Muhammadi asako ja Yesu kubanga kuyamalo kusukira mbafu ne tutandikira okubala omulembe gwezi tuli mwaka 2023 mabega oyo munene yafuka pakwa lero nerero yaliko ola mkwano kwangi ne wobo tute mwana kusomera ngo muislamu nyo ne wobo mtute kusomera ya muislamu Baba atula yunebu, aja kutula chike so cha mwaka kumi bili abili mwemeka. Mwe sato. Nebu obo ni mwarabu mwene chizimbe wakati mu Dubai. Tosomo la kuwa mutuli siti inga abada chipangisa. No sake miaka ya Muhammad, kuwa wa Saudi Arabia. Etisoboka. Asako ja Yesu, kubakwe mwako mbele belie, mwabo, abebaka. Wabule chibuzo mudiru. Mwe sato. Enaku sineza Yesu. Okusari wanga abili mutano desemba. Na cho charimu muhunabi. Chariyo. Ndanga ngenda kuchibaletera kote kabirungu ekisoka yasa buli chawandi kwacho na kitegeza Yesu ono byabadaso mamungiro nagamba mamungiro teri yo Yesu yo yo si Yesu yayogera soko letengiro munana bili mobili abili mobili bi Yesu tabiyogera anga bige sega linyalo lana ano kendi dakala oku mbele agambe bwaki agabatia mukama yali nange kuba liwe lyasokera Biyatwa watandika Wokusoka mini mjejeda Nateke wabu kube mine mbine mbine ndo kube kurubele belie nsinga tena bao Ngate wana bao wabu ziba nazari wa Ensule zinjudama zingate zina bao Enso zingate zina wakusi wawo Nasoko usozo kuzari wa Yenga tana tonda asi ne wakubadde nimiro ne wakubadde fufu yense ya soka kirira boya nyose guruze naliyo boya kulunga amasa agobusiba boya nyose guru waguru ensure senyanja bozafu keza amanyi chokola abamuli chiba njiri cheta kano tumula wako samwe ya wakulu wa mkaka chito nori eche nyanja nga chiramba wano ise busy kines kubatu ino kurowoza kusupidi ya amanya msaja watu muza yunguzo vini ya chito swale kune basa cha wadiki kwa ya wanyanyi ensalo ya ya mazi kare mwa kusobi ya chiragiroche aha kwa ya rambe misinje jensi aha kare nze nari ntudao wali nari ntudao wali ngomu koza kati Yesu ya tu ulao wali nga building material ya kati chikamba chino kuri kikananga chini mkutu kwa nda chiri muka mwa ka Suleiman Suleiman si asoso kuogera ku Yesu ulidi bonna bonna ne kitawe Daudi bonna bayo banabi bonna kakati wanusewo bali boogera ku Yesu era ne Yesu bweyajja yatugamba nti byawandika bibadde mubasomera byogera ku nze Yokana 5:39 kati ono takiwulirangako takiwulirangako awulira kaswida Yokana isura 5 onyiba 39 5:39 agamba tia agamba bwati aha 39 ya kati agamba ati so muno nyambia wandikibwa muno nyambia wandikibwa kubanga mwemule wosa ati mubyo mulina mwaburamu obuta gwawo otyo nebya wandikiwebyo nebya wandikiwebyo nabyo muno nyamu byebitegeza nze byebitegeza Yesu kakati chawa ni kibwecho kitegeza Yesu chato si nakani yeka si Suleiman yeka kilida agamba wati ebade 5:39 muna nyambi ya wandikiwa otyo kubanga mamule wazanti mbio mulina mwaburamu wabuta kwao aha na yebe vyevitegeza nze kena babasu elate mwagala kujache ndio kuwela no mwaburamu siwe wabantu chitibwa kilida na yemba teke demu ingo kwagala kwa katonda tekubalimu otyo nzenacha mulinya lia chitangi nzenacha mulinya lia kitangi ni mutasembeza mwagano kusembeza na yomu lalabu alicha mulinya lia kububwe oyo muli musembeza mwamabi vayacha anga asikulagane na wakazi bamu tuwala bamu sembeza aha mwiza mutio kwagala okuwe kuwewe chitiwa otyo kwagala kuwewe chitiwa mwikana mwika kena mamaso ni mutanonya chitiwe chiveri oyo katonda alio mieka kena mamaso temulewoza anti nze ndiba lopeli chitangi temulewoza anti nze ndiba lopeli chitangi jariaba lopa ye nabi Musa otyo mwego musubira kubanga singa mukiriza Musa nange mwandi nzikiriza kubanga nabi Musa ya mpandika konze kakati ulaba Musa ya mwandika ko ati Suleiman agane
kati agenze na leta kitabo cha Matayo sura mukago ya 19 Yesu yagenda anga wana ena kaniswa imani mchawa ndikwe cho Yesu yali awana malanga go mutali esebo so mchawa ndikwe cho chirete kiri mukaga wadde yokana mukaga Matayo Matayo sura ya mukaga wauli detali ya 19 kitandike mukaga afi tumanyi yeyo nawe go bitema ko mutwe tandi ya 19 go wanso kusoma Bible ikwe agamba bwati egambe te go Bible wajisomera wa uliokoje tusomera wa wajisomera nda wa nekuyo ani tajimani totu ulaga Bible studying a pastor English togena kom Sunday school totu ulaga kom church service tori njaga kom munakali mu Bible college kakati ya Bible wajisomera wa uliokoje tule tine wa Cheswa abdala cheswa ya wacha msawano ni mugena muwandi kwa mjiri wa abdala wa mgeni kwa mkwa sobu tamo mwe mwini neja mwje njiri mwe mwini njiri wa hizo kwa mwini njiri nota kaka kofila kumutwe mwini njiri agamate wa ma agamati mwilawenyo nyezo mbanga aha nga tezisika so tezikungula so tezikunganyiza mawanika wame sobe Bible era chitamu alimu guru aha azirii sezo kila mamasu wa ma mwete musinga nyezo kila wasi animu mwewe elari kilida inzo kweyo ngela kwa kubukuru uwe na akasera akamu aha na yechime elari kiliza chevi yoko ambala aha mutunulida malanga gomu tale wikamera mutunulida malanga gomu tale wikamera tega kora mlimu aha so tega langarugoi otio na yemba gamba mazima ii kine Suleimani mchitibu ache chona ne Suleimani mchitibu ache chona teyayamba la neri muku go kakati ava wanyi Suleimani ova wanyi maranga gomutari kare katonda wa yamba za wati omuto gomutari oguli wole erone jo aha tari singanyo kubamba za mwa valino kukirizo kutono they have what we call a misinterpretation of scriptures chitofu wasanga ngechawa nikwachika ambati au Yesu natuka kumuti wa musikamori nagamba Zakayo nti Zakayo kama kubango lwalero nienda kulia mnyumba yu ya gamba Zakayo kamagu fare nene mbaguru watu wali ita mafu nilivya wali kwa kwa wifu ni mbaguru